Oluguudo oluva e Najjanaa Nkumbi okugenda e Busabala lumaze ebbanga nga gavumenti esuubiza okulukola naye nga buteerere. Wabula kati abeene enfufu ebadde ebakuba banditandika okugifuma obufumi oluvannyuma lwa Pulezidenti Museveni okutongoza okuzimba oluguudo luno oluweza kilomita 11. Ensimbi 258 ze zigenda okukozesebwa. Kubanga enguudo erina okuba kubako byetambuza, si kutambuza lugambo lwoka. Ndabe Busabala bajja olugambo, erina okumazi ne balutwala Kampala ne bakomawo nedda. Twagala muyiseko ebyomugaso. Abantu baleme kutunuulira butunuulizi bakola projekiti, nabo bennyini bafuneko kye bafunamu mu projekiti. Afumbe emmere afumbe, agabe amazzi agagabe, asobole okutunda malamu amutunde, wega projekiti egenda okugwa ng'ate nabo balina kye bafunyeemu. We will in addition be doing a number of expressways. In addition to the Entebbe Expressway, we are due to complete procurement of Kampala Jinja Expressway, Kampala Southern Bypass, Kampala Bombo, Kampala Hoima and the Kampala Out. Abatuze be Busabala ettaka ery'okugaziya oluguudo luno baawaayo lya bwereere era nga Museveni abatendereza olw'okubeera n'omwoyo gw'eggwanga. Si kirungi okuteeka gavumenti ku bagiyita kunninga. Kunninga nti bw'oto mpadde ssente oluguudo terugenda kutandika. Leka oluguudo lutandike, gavumenti egenda kusasula bwenaamala okwetegeka. Naye mwe mugambye nti ettaka lya bwereere, ekyo si kikulu. Tugenda kubasasula naye awatali kuteeka gavumenti ku nninga. Ekitundu ky'e Busabala kiri ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale era nga bawangalirayo abasinga obungi bavubi. Museveni asinzidde eno n'ategeeza ng'okutandika n'omwaka ogujja gavumenti bw'egenda okuteeka kamera ku mbalama z'ennyanja okulondoola amaato n'abeenyigira mu nvuba embi. Tugenda kuteeka ebyuma ku lubalama ebinaaba birengera mu nnyanja yonna n'okubala amaato n'okugateekako enamba. Waliwo n'okugateekamu obulanga obuntu beacons ezisobola okutulaga nti eryato eriri wano lya Museveni liri. Kinajjukirwa nti mu 2017 Museveni yasindika amagye ku nnyanja okulwanyisa envuba embi wabula ng'abavubi bazze beemulugunya olw'abamu ku basirikale okubatulugunya era nga gye buvuddeko wateekebwa akakiiko ak'enjawulo okunoonyereza ku kwemulugunya kwa bano. Habad Ziwa, NTV Akawungeezi.